Ekizimbe kya Donozia Ndya Mutunga kye kimu ku byatikkusa akasolya mu nnamutikwa w'enkuba eyafudde mbye. Ono agamba nti kino kibaddemu abantu 15 kyokka ng'ekyomukisa teri yakoseddwa. Kabaddemu bantu nga 5 mulinga 4 mulinga 7. Bwe yatandikidde awo ekibuyaga ne kijja nga kingi nnyo ne kitukulako ennyumba eno kikikuba wansi. Bayite omuyaga kandi gweyongera kimu kubeera kimu mwingi. Kwike butuzerege rufege ne rugao mpaka ne gwako hati wewe rugemga ya gwako nacho tuyuka twa rugamu ono katumwela likirivu kubanga musera kino ekyokwerinda ekiwadde kya coronavirus teri ayagala kubudamya muntu yenna songa n'okukiddaabiriza kiyinza obutasoboka olw'amaduuka agatunda ebizimbisibwa okubanga maggale mu kiseera kino. Ku kyalo ky'ekimu ennyumba nnamukadde Eliseri Nkungwa yasaanyiziddwawo wabula ng'ono mu kiseera ekyo yabadde ava mu nnimiro. Ono bazzukulu be bebamutaasizza. Bandigeze kujjukira emmanju endabira hooyo negwire kimu ku kiseera ekisigaire oga kyonka nyendabira oga tenakitikintairegawete endabira oga yagwa okuliyo. Abantu mu kitundu kino beeraliikirivu nti bandiggwamu enjala olw'okuba nti ensuku zaabwe nazo zaayonooneddwa bya nsusso. Bisiisiire bintu bingi ebyokulya enjala egwire galimana nuko tubadde mu kyeya enkuba eno eyasoose okutonya ate ne tugifuna nga mbi nga yakibuyaga nnyo kyovulawo kye yatukoledde bino byonna yaleese nga emmere yaffe gyonoonye.